Kali, nze waso Emmanuel, mwe bali nyo kwanga mtu gobila mikono jange, mwili mutia jemua suze, mbela tehumi ya nakabululu, mbela sinunji, nadamu guanga, obwela likilifuwe yonge de. We are almost achubulating the numbers every day. Sibi yangu, tuwe yonge do kubanga tuwela, ama ntumuenda, balwade muguanga, by the way, coronavirus ye ya tuka David C. Yaskati. Okubala natuwa kufudemu kutuba demu, mkati yetu muina mutaka mdilo. Echilo na kule gulo, anyway, kasina tuka Rose Constructions kuziro msavu munana munana, chinana munyana savu mwemu, chenda mutano. Ona kule gulo, zawadi na kuzomezi, abidi musatu. Abidi musatu, lwetu wawezeza omuwendo gw'abantu mwenda. Yes, nga begati wakuoli omu, awalade wa coronavirus. Abantu bano bebamu kwabo asatu mu mukaaga abakebeddwa nga bali ku nnyonyi y'emu n'omusajja oli eyasooka okukwatibwa ku kisaawe Entebbe mu Ethiopian Airlines. Era nga abantu mukaaga ku bano basangiddwa nga balina akawuka ka coronavirus. Then omulala omusanvu ye yabadde omu ku abo abaali bagambibwa okubeera mu maka gaabwe. Dr. Dipipa aba travelings mu wiiki ebbiri ezisembyeyo ng'embeera tennaba kutabuka. Kati abamu ku bantu abo babagamba be self isolate, be isolating, bejjemu bantu bekumire maka gaabwe. List y'abantu eri wano nandyagadde njikusomere muko buli omu ne gye yavudde. List eno kuliko omukyala, kuliko omu wa myaka 37 w'e Lubaga Division, omulala myaka 35 wa Ntinda, omulala myaka 34 ono w'e Makindye, kuliko we myaka 3 ono ava Sseguku, kuliko emyaka 28 ono w'e Bbale Kayunga, kuliko emyaka 25 ono w'e Kayunga, kuliko emyaka 35 weko konjeru nsanji. Nomula wenti nda chitegezati. Abe nti nda mulimu babiri. Abe machi ndiye ndaba muomu. Lubaga Division ni mulimu omu. Sseguku ndaba muomu. Kayunga, Bbale, kokonjeru. Abe Kayunga ndaba mbabiri balambirira. Awo, sibi yangu enda katono. Obele kifuwe yonge demana Uganda. Elo nakulwa yetu subida kabo jumbida wakuno, chiyamani wakuno, President Museveni asobola kubanga abakubya tanya kumbeda wana Uganda mwebali ne kumbeda yaba ntu kubanga mubanga na kubiri zoka tufude kumwendo gomu ntuomu tufunja abantu mwenda mwebuna atu kida weekend wende gwira kutu na baba meka chechibuze chisoka. Echo kubiri tulagawa. Because enako ensose, twagenda mu lockdown. Nga tulina omulwadde omu. Embeera n'etabuka nga tubalazidde okufeesa n'okunyezira. Olwa coronavirus effects zitandise okubanga zeoleka. Awatali yadde okubuuza, yadde okuwakana. Y'embeera gye tulimu si byangu yadde n'akatono. Minister Ruth Acheng onakola ku byabulamu ne munne mukyala Nabbanja Honorable. Bano balangidde olunaku lw'eggulo. Bizibu. Balangidde olunaku lw'eggulo nti zawanga 5 ku mukaaga. Press conference netuweeyo mbwangu ddala okukonfaminga nga bwetuweza baladde omwenda. Wona otambi w'emirabyo ogwyitaayita ku mikutu gya social media okwo nga basajja babiri bakuddawo ku hamu. Nebiyitingana muno wandiba ne corona. Mbadde mpulirako awo ndowooza ku ssimu, mbadde mpulira ku Radio FM station ye Mufipaalo nga kuliko munabyafuzi abaddeko nga naye alaga nti omu ku badriver eyavuga, walo driver eyavuga omu ku bantu abava ebweru Dubai, ono
famile ye ndwadde batu makumi yaga balabandi babalwadde okusinza ku munnabyafuzi oyo naye agambye kakola ennyama egenshuwa nti abatwala ku testi okulaba embeera mwe bali obulamu mwe bali obubonero obunabulaga nti bandiba ne COVID-19 oba kyemuyita coronavirus. Si byangu awo wetutuuse bannange awo wetuli naye katwesabire mwongere okunaba mu ngalo ba people mwongere okunaba mu ngalo because kino wekituuse kati kika ebyentambula byenkanamye kimu kyongedde okutabuka simanye tugenda nze wasemanuel webale nnyo okwanga mutugoberera.